Ompulia bulungi n'ekivubuka kiri ekivubuka kiri mu kitegedde bulungi kino kinyamunyamu ekyo okitegedde ekyo njagala mumugambe oba mubagambe ti Bobi Wine is the only person Bobi Wine is the only artist Bobi Wine kye kitonde kyokka ekisobola okukuba home and away simanyi waba akategedde abo bawagizi ba Bobi Wine Kyagulanyi Robert Center bavuddeyo nga bategeeza abo abalowooza nti basobola okusuula Robert Kyagulanyi Center babagamba nti bwe mubanga munaalumba omuntu musooke mwetegereze gwe mulumba afaanana atya mwetegereze gwe mulumba yaani azitowa kyenkana ki kubanga bangi balimbiddwa bangi bavuddeyo nga balowooza nti nze Kyagulanyi Robert Center musobola okumwenganga mu ngeri yonna enge ekibawa bye kiki tipo babawa kasente ne bagamba tusobola kusubwa kasente tujja kkalya tumwambalire ne beerabira ekitiibwa kyabwe kigenda ne beerabira nti bagenda kukkirira batuuke n'okubula bwe banywa amazzi kubanga abamu babadde baamanyi ebitundu byabwe nga mwami Abedi Bwani ne ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba naye ebitiibwa byabwe birabika nti kati biserebyemu bigudde ku ttaka kubanga bagezezzaako okwegeza mu Robert Kyagulanyi Center ate atalina lutalo nabo omanyi kibi nnyo okulumba omuntu n'omukolako olutalo naye nga teyalaga mu bantu nti nze sikulinaako olutalo bwe nkolaako olutalo onaako onaasirika kati ye Bobi Wine kyakoze abakulu bano yabalaze politics ow'ekisajja ekikulu ekisobola okukuba home and away simanyi waba akategedde funa peni n'olupapula wandiike Bobi Wine ye muntu yekka asobola okukubira ewuwo nakubira n'ewuwe mu bufunze bw'oba oyagala okiwakana buuza Dr. Abedi Bwanika Abedi Bwanika wavuddeyo ne weekyangira ku mikolo gy'okufiirwa ku mikolo gy'okuziika ne weekyanga bw'osonga mu mukulembeze bw'osonga mu waiswa bw'osonga buli ki obula kufujjira abantu malusu owulira ewamwe Masaka Masaka ewamwe eyo home yo naye ate akazindalo bakakugiddeko wuwo gwe kyo tokyebuuza kati bw'ova eno jja n'otubuulira nga Bobi Wine bw'atasobola kufuga Masaka kubanga wavuddeyo emikolo egyawedde n'okwata abali b'embizzaawo omanyi olina ebivubuka byemwalunda nabyo embizzi byemwalya nabyo byemunywa nabyo walagi eyo simanyi ekabonero eyo Masaka n'okisembe n'obireeta n'owooza Bobi Wine muli wa bisiyaga abali b'ebisiyaga tetubakkiriza ezo ovulo muba mwambadde pampa ne ezo ovulo z'ovuma n'abali b'ebisiyaga b'ovuma y'ensonga lwaki oli mu kifo ekyo Abedi Bwanika wali walemwa Abedi ekiseera kye wajjiramu n'otandika okukomba ebigere bya Bobi Wine okuwa kaadi ya NUP mu kiseera ekyo newe wali ng'oyagala nnyo obwa LC1 e Masaka baali tebasobola bukuwa wali oli feriya weesimbawo mu bwaku kya pulezidenti n'ogwa fulat neweesimbawo ku kyemupi n'ogwa fulat neweesimbawo kuba akakiiko akakulira abakadde ababuyabuya nakyo n'ogwa fulat mu bufunze wagwa fulat naye bwe kibanga Abedi Bwanika omwana akusinga obuto oba gw'osinga emyaka time 4 ye pulezidenti wo n'akuwa position n'akuteeka mu palamenti n'ofuna ku ssanyu kati wafuna ne ku lubuto oyambala ne ku basikooti abantu ne balaba nti nno omusajja yayimiridde awo Abedi ebiseera byewajjamu ewa Bobi Wine walinga olwa lumanzera Abedi Bwanika bwewajjira ewa Bobi Wine wayinza okugamba walinga ekyemisana nga omuntu watakwetegereza nnyo ayinza ofuna ekirowoozo ekigamba nti nno ekyemisana okirya kwa diweya mujjukiranga nnyo omuntu gy'akujje abaganda balina olugero olugamba nti atajjukira oba omuntu atasiima abula amuwa nti Bobi Wine n'oba tomwagala kale mwagaleko ekyokuteekawo w'oli okunaazaako ennaku wali mukutufu ng'osiiwuuse nze natuuka ekiseera ne ndowooza nti kamuziyi kagenda fiira mu ntebe Abedi emyaka gye wali olabika si gy'olabika kati nze nali manyi okuwona ekyenda by then nga tonayingira paalamenti omusajja akuwadde kaadi ye otandisa okulya akavimbo ovuga ku motoka kati ennene kati otakulira eno olubuto ate weerabidde omukono ogwakuliisa oli muguluma that is so bad kibi ontegedde temubeerabeerabize nnyo
my last message. Omuyimbi yenna, munnabyabufuzi yenna, ng'olowooza nti Bobi Wine osobola omugaana okujja mu kifo kyo ky'olimu, ajja kujja, oyagala oleeta amaapa nti abaana bakusootinge ate biggwe, tojja kuddamu kiwulira walala wonna. Era waliwo akavubuka kaade kagala oleeta amatanta, mujjukirawo, akaade kambadde white mu kabodyguard ka Bwanika. Omwana yakakubye omukono mbulago ne kagwa kilomita 10 yezi tekazeemu kulabika. Mbwera abe Bobi Wine wano mu Masaka tajja kufugawo, ate watagenda fuga we bakujjiddeko akazindaalo. Bw'oba w'amaanyi nnyo akazindaalo bali badde tebakakujjaako. Autwalikiriza nti oli solidi, Bobi Wine asobola okukuba home and away. Tasobya, takola nsobi, ne bw'aba akunyiizizza, genda ne famire yo mwegalire mu kayumba kamwe akesubi mukaabire eyo. Toyina nakutegeeza bantu nti Bobi Wine akunyiizizza. These are the people Katonda be yatuwa betulina okwembulesinga, kuba batuyambye nnyo tulaga loopholes eziri mu kintu kino. By then ife twali tumanyina bintu ebitambula. Ani yali amanyi nti Ssenyonyi asobola obeera loop? Ani yali amanyi nti Wayiso Mufumbira asobola obeera awo? Abo bakazi we Bashiri Mbaziira lwakwerabira bantu. Ani yali amanyi? Yali eri mu ka Nice Radio afuna 200,000 avuga kihali ya kikadde. Omwana amusembezza afuna ku millions and millions of money. Eh? Abedi Bwanika wali political failure. Nga teri akumanyi naye kati ensi ekwogerako. Ompulira bulungi? Mathias Mpuuga ebyaddala ffe twali tubalinamu essuubi ddene, naye bwe kibanga ebitaano bye byaleese obuzibu, muganda wange omugaati gugenda kubava mu kamwa oba gwe abavuddemu dda. Era waliwo n'endiga eyagamba nti muganda wange saagala bwebiba ebyobufuzi bigaanye jangu eno mu ndongo, ate simanya saagala tufe nammwe. Gwe tolina gw'osobola kufa naye. Bobi Wine bw'asalawo okudda mu mbeera ze ziri eza Bobi Wine, ne bw'asalawo okuddayo mu mbeera ya bad Bobi Wine dakiika bbiri, tosobola muyimirira mu ggwe. So asobola okubba n'akuggyayo n'omumiro. Buuza kamiliyoni, buuza mirikwezi, baali oba musirike oba baaliwa, mbwe akasajja baali balya, akasajja ne kamutujja eŋŋoomi n'agwa kilomita 12 amacupa ga Sechanzi ne gaatika. Oyo Bobi Wine mumulaba kusala akaviiri k'amayiga kakaati ako, muganda wange. Musajja mubi nnyo, era yatunuulidde Bwanika nga Bwanika yeerega n'agamba kano kamuzeeyi nnyinza okakuba ne nkagatta emimiro ne kafiira wano. Oba okitegeera? Tobeerangeyo n'omulaba mu masuuti n'olowooza odiringa na Kyagulanyi. He's bad Bobi Wine. Asobola okukuba kaafu muganda wange, eseeti yonna ey'amannyo yonna n'agiggyamu, ng'ojja mulaba nga ayambadde obusuuti olowooze nti odiringa na civilian. Oyo alina training eyaba C Air and Land Specialist, atenga yeye traininga.